Omuntu ani akuyita emirundi emeka? Bulungi oli otya? Taata wo teyakugambye nzaani? Lwaki ompita anti? Nze siri anti wo, nze maama wo omuto. Owulidde? Kuva ne leero toddamu kumpitanga anti, owulidde? Kaakati it's time for exams, abaana bakola bizaamu. Lwaki toli ku ssomero ate leero Mande? Headmaster atugoba ku ssomero, tetuddayo, tetulinya ku ssomero nga tetulina ssente. Taata wo n'atakuweerayo fiizi? Iye. Ate ng'amanyi nti abaana abato balina okubeera ku ssomero. Lwaki gwe bw'omugamba kugamba lwaki tayagala kuweerayo fiizi? Talina kyaŋŋamba. Okay. Genda ozanye, ngenda kwogera naye ndabe. Bannaye nno nsanyusa okulaba za. Ah, nange baba banange weebale. Weebale, omanyi mama we yawulira ng'omukubidde n'omugamba nti nzije mpumulireko ewo, bannange yasanyuka. Naawe obadde okwoya ekyalo. Ekyalo kyabadde kikooye, naye yasanyuka n'asinga nange agenda okujja. Yasanyuka. Namubuuza mama kiki, nagamba gwe tomanyi kiriwo, muwala wankubidde essimu nagamba ogenda mu kibuga. Oyo mumanyi, oyo asanyukira buli kimu, obulimu n'obutaliimu ye asanyuka. Ye musanyufu, banange yasanyuka kwolwo. Kaakati nno munnange, wano wewaka wolaba. Walaba. Wano wewaka mbeerawo n'omwami wange n'omwana wange lwakuba tanava ku ssomero. Ali mu kisulo sinamunonayo. Muwala wo omumanyi? Bayibawo omumanyi. Aha. Kati tewaliwo mirimu mingi giri awo. Ekyemirimu tofaayo, nze niwe giba mingi. Nsobola okugikola. Tomumanyi sengaawo. Ye osobola okubeera ewa ssenga n'otamanya mirimu. Mbitegeera. Kaakati ewaka emirimu giri awo si mingi, just kukeera nga omanyi obulimu bw'awaka obw'ekikazikazi obwo, kukeera, kusimula, kwoza bintu, si mingi, naye nange nja kuyambako. Kati egyo? Nze nja kuzuukuka nga ku makya nkole byenkola, then ngende ku boutique. Gamba ojja zuuka ku makya onzuukuse ogende ku boutique. Samba saagala nnyo okubeera awo nga nkuliko, ng'ojja kwetayiminga. Nze nja kuzuukuka nkoleko byenkola byensobola okuyambako ngende. Bw'oba osobodde okumala emirimu gyo mu bwangu, osobola okugira ng'olaba oba ku TV oba n'onsanga ku boutique. Teri wala. Nze njabisobola. Kakati olumu hani akomawo ssaawa nga 2 mu kitundu awo weewatyo. Bawa muyita hani? Naye mwana gwe. Mu kyalo babayita taata. Taata ebyo byeyo mu kyalo, naawe ebyekyalo bikoma mu kyalo, ate byagala tuleeta eno. Bagambako sengaawo. Ajja kuba abitegeera, naye wonaakula ojja bimanya. Kaakati hani waliwo ennaku zaatakola zabeerawo, naye era ye tatera nnyo okubeera nnyo, tatera nnyo, era kale abeera oba either mu kisenge oba olumu n'abeera nnyo ku TV. Anyway, oba tunaaba eri ku boutique oba tunaabeera ano simanyi, naye waliwo ennaku zaatagenda ku mulimu, alina abamuyambako eri neewummuzaamu. Kaakati byebyo byendabanga ebikulu, byebyo. Just wookoowamu oyinza okujja ku boutique oba okusigala n'oweerabira TV yo nga bulijjo. Ngenda laba TV. Ye nkimanyi obyagala nnyo ebyo. Kaakati bwebityo life netambula bwetyo ngeri easy easy. Just mbadde njagala ku briefingamu tini nga tetunnatuuka waka, munnange obimanyi. Era mimanyi. Kya tugende mpola mpola tulabe embeera bwenaatambula. Taata nze mbadde mbuuza oli anti gwe waleese muyita ntya? Bw'omanyi okole ki? Bw'omanyi ogenda kikolera ki? Otandise okummanyiira ggwe. Bw'omanya w'omuyita okole ki? Nkubuuziza w'omanya w'omuyita okole ki? Otandise akamanyiiro ko ggwe. Omwo weerukira ng'ebibeere by'ente ggwe nja kukukuba. Omanya omuyita okole ki? Ate kati ngenda kuzza ku mbooko ggwe kyendabye. Omanya omuyita okole ki? Ojja eri akamanyiiro ka maama wo nawe ojja wano. Yagambye otandike okummanyiira olaba okuze. Ate odamu kumpita taata wo. Taata wo tomanyi gy'ali. Ggwe weegendereze. Taata sikumanyira anti yangambye nzija nkubuuze wemba muyita. Ombuuza ombuuzaako ki? Bw'omanya w'omuyita okole ki? Ggwe akamanyiro kogenda kufuna w'okateeka. Oba maama we yakutambye otandike okummanyiira. Togenda sobola. Ate oddamu kumpita kitaawo. Kati okaabira ki? Nakugamba obwo obuziga bwo butwale. Nja kukukuba engatto eno ate ojooze. Okaabira ki? Obuziga bwo bwekisezi obwo ebisiraani byammwe bye mwandeetera wano. Weekabya weekabya biki? Ate nagaana okubuuza ng'osirise. Tambula ove wano. Va wano kalabe naawe. Otuna n'amaaso ne gakuluma. Twalira ebisiraani byammwe. Kalabe tumuyita tutya? Gy'okole ki? N'okatunuulira n'amaaso ne gakuluma. Mwana gwe babi, okimanyi nti ensi eno nkambwe nnyo era nsi eno nzibu. Mwana gwe ebizibu by'ensi eno bikaaba oliwo, naye bw'otambulako mu bantu w'omanya nti ensi eri bubi. Mwana gwe omanya nti ensi mbi nnyo. Ate nze sikyadde awo ne ŋŋamba ne neekubagiza nti nnina ennaku. Nze jasi waabwe siddamu. Waliwo omuntu akubuulira ebizibu bye ng'olaba ye ensi yakoma gw'oli bulungi. Nze sikyateeka ku stress nti oba nnina kino oba kiri, nze ndi bulungi nnyo, kye nnina kimmala. Kubanga bwe ntunuulira bannange be ndaba, n'olaba nga gw'oli fine. Naye ate olaba abasajja ffe abakazi abasajja be basinga otukalubiririza ensi. Buli wookula abasajja be basinga otukalubiriza ensi. Naye nze ndaba omuntu gwe yeekalubiriza. Mwana gwe okimanyi nti abasajja ennaku zino bajoozi? Abasajja bajoozi n'okuntama bantama, sagaana kumanya kitonde kiyitibwa kisajja. Mwana gwe abasajja bajooga. Kiringa mukwano gwange ono Namiiro. Omusajja ajooga Namiiro. Omusajja ajooga Namiiro. Omusajja akuba mukwano gwange oli. Eki? Kiro na misana. Gwe sooka olindeko. Ku guno omulembe gwe tuliko abasajja bakyakuba abakazi. Wulira nno. Ku makya ttuntu lwa ggulo. Olwo aba amuwa mmere. Yenna n'awuluttala bw'ati. Waliwo n'ebintu bye mpulira mu nsi ne ndaba nga oba engero. Nze onkube leero. Oba ogalula bw'oti oluyi. Nga nabisibye dda nazze ewaffe. Ng'olwo kiki ennyo? Talina bazadde. Babi toyogera bw'otyo. Oli omwana muwala akumanya ayina ennaku. Bino bye nkugamba si katemba. Talina maama, talina taata, talina jjajja, talina wa famire n'omu, talina yadde n'ow'ekika kye. Kati omuntu ng'oyo omusuubira kulagawa. Ng'alabye. Naye era newankubadde talina mbuna era ŋŋanda. Mwana gwe guno omulembe abakazi tulina okwekolera. Kati wuuyo alina akaana ke omusajja kabonyaabonya. Nkwate ekkubo ne ntandika okwekolerera ne neepangisiza n'omwana wange. Ekikulu abakazi tulowooleza nnyo mu basajja nti bagenda tuwa. Ono agenda kumpa, bagenda kumpa. N'otuula awo n'ogaana n'okwefaako. Kyokka nno weewuunye, omusajja oyo y'omu we yali amukwana. Yamugamba nze ŋŋenda kukulabirira n'omwana wo. Kati olwatuuka Ebyabasajja obimanyi, leero akuwaana nga weekubye akazigo, enkya yakakumalako ate n'atabuka. Kati oli yafuuka bikadde. Bannange omusajja akuba Namiro. Olwo mbu ng'amuwa mmere, nze Babirye waabwe nsanga nga biyise. Onkuba anti kati ng'oyo mbu talina wakulaga, nkulinda kiro nga weebase, ne nkusiba emiguwa, ne nsooka nkaliga gwe kibooko nga bwe nkugamba toddangamu okunkuba. Naye babi wava ku nsi. Nze tonyumiza naawe ebyo, ng'akuba ng'akuba akuba kaana kazaala. Yeah. Munnange omusajja ajooga mukwano gwange oli. Naye gwe akasajja nga kamanyiira ako. Omusajja oli amanyiira. Era bafune ngaabo. Ate nno weewuunye buli kimu akikola. Ekyo. Amaviivi ne yeeyala. N'afumba n'ayoza. Byebyo. Empisa z'alina. Nze neewuunya lwaki omukazi bw'agonda n'akola buli kimu ekyetaagisa omusajja abeera talina amagezi amujooga. Kyokka omukazi bw'abeera nga mubaamuufu nga nze, abasajja Mwe tufuna mufumba. Hey! Tufuna abasajja bagonvu kubanga gw'obanga gwe komanda ewaka. Naye ebyo mbu kanjale, kankole ki, kanfukamire emmere buli kimu tuzzi munaaba twokya ntaddeyo nga kiki? Byonna nno ebyo abikola, naye omusajja tabirabawo. Oh baby. Ha, mbadde wano ng'akuba buserefi. Ii mukwano, ng'olabika ng'atali mu mbeera kiki? Kali akaana ke kali mu kuntawaanya. Ndi eri ndi mu kulongoosa ngatto zange, kajja mbu simanya, oli anti aŋŋambye nzijje ombuulire bwe tumuyita. Bimukwatako bye muyita, bye- Ii! Akantu bwe kati akatono nako ne kakunyiiza. Nga lwaki tekanyiiza? Nze mbadde wano neemuyita gye mubuuze lwaki teyagenze ku ssomero. Kati najja n'ambuuza mbu anti. Ne mugamba nze siri anti wo. Nze maama wo omuto ate ne nziramu ne mugamba ajje ewuwo. Omugambe nze ani alina okumpita ani? Tiwamanya akole ki? Nze olaba mukunsindikira naye baana kumbuuzanga bintu bya kisiru ebyo. Kati ambuuza akole ki? Wamanya akole ki? Ate gwe taata wo awo oba olina omunyonnyola. Taata we? Sinze na taata we naawe toddamu biŋŋamba nze. Sinze kitaawe, bulijjo eno sagamba. Kaakati nga onaafuna omukazi n'omusanga alina omwana, n'omuleka n'ajja n'atuula awo n'omukuza n'omwana we, ne babeerawo omwana n'omukuza. Nze sinze kitaawe, nze owange mulala. Era singa yagenda dda naye yanzaalira omwana omulenzi. Era singa tekyali ekyo, singa yagenda dda n'akaana ke naawe. Ii, naye mukwano ate nze ebyo byonna tewabingamba. Naye kati ebyo bireka awo. Leero Mande, omwana abalala bali eri bali mu kukola exams. Kati lwaki omwana tali ku ssomero? Kati omwana nkugambe sinze kitaawe, nze muweereyo ssente z'essomero nfuniramu. Bakubire kitaawe amuwe ssente. Nze nabaleka balya. Tebalya, bagambye nti tebalya. Nze omulimu gwange wano bba wa mmere, nze ebyokumusomesa tebinkwatako. Ii, naye ate oyo omwana aba yeetaaga kubeera ku ssomero. Bakubire kitaawe, nze muweerera. Bakubire kitaawe. Nze tebirina bye binkwatirako, oba asoma oba tasoma y'amanyi. Ate kati nze ndaba ogenda ova ku mulamwa. Omulamwa oguvuddeko ndaba okwata kkubo ddala. Ate batya mukwano? Kino ekintu oli mukindekerera, tubaye tulina okukwatiza wamu. Nze abantu nakoyo balaba wano, wodda mu kisenge be baliyo, oyise mu korido be baliyo, ku TV be baliyo. Njagala tukwataganyire wamu abantu abo tufune engeri gyetu gwe twagala beerako mu maka nga gwekagalimu nga tewali n'omulu bakulemesa kukola kyoyagala. Nze nabikooye naye ndaba oli mu bindekerera bino tonabadde nkuleese tukwataganyire wamu tusigale mu maka gaffe ffekka. Naye ate kati gy'otandise okudda naawe sibitegeera, olinga naawe andyamu olukwe. Ntereera nkubuulidde. Maria! Maria! Jangu wano. Mama waliwo. Yavudde wano ssaawa mmeka? Ziizino zigenda kufuuka ssaawa mmeka kuva ku makya talina kye yakoze, ebidomola byonna biri wano biri empty byonna bikalwe. Kyova olaba maama we akyakaaba nnyo. Njagala kunaaba temuli mazzi yadde n'akamu. Kwatako ebidomola bibiri ogenda ondeetera amazzi. Naye anti sibisobola. Tokola ki? Sibisobola. Ogambye otya? Tobisobola bino ebidomola? Maama, bw'otaayige kukola kati emirimu n'ogiyiga ddi? Kwata ebidomola ogende nze ondeetera amazzi njagala kunaaba. Nnyoko wo omusira atategeera. Singa yagaleese tewandigaleese kati gwe olina osasuliramu nnyoko. Kwata ebidomola biibyo biibyo. Bidomola byonna bikalu. Gwe obadde okola kikwata ebidomola emwezi. Ondeetera amazzi owulidde? Ondeetere ki? Ngenda kuwanda wano eddusu ogeza n'osanga ng'ali kaze. Liiri awo. Ate yanguya njagala kunaaba. Nja basobola nno mulina okunviira.